Mwana muwala air surprise nze ibawe avire yo yakoba ati oba mumuvuma bati mumuvuma ye yakoze kya mubaire ku mutima era hope shifah abantu bakamukalakata ate MC mariach abasilamu bavire yo bamusaba yetonde anti yabaire ku comedy store yayogera ku dini lyo abaisilamu abasilamu bamwambalire bamukoba it's not the first time ngoli ku insultinga ngoli kuvuma oli kuvola edini lyeife va Ayo wetonde katusoke na abasilamu ate tuiremu tubona akatambi akeira nge MC mariach ali kuvuma abasilamu yamala yetonda tumale tubone ni mwana muwala eyakoze surprise ate tubona abantu abenda ulaba lya banyivu orensonganti hope shifah yakoze che yakoze assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nange vuddeyo okwegatta kuba amasheikh Okuvumira chikola comedian mariachi chiyakola comedy store echo kuvuma okujolonga okutyobola okukakanya edini ya fayobusilamu nabasilamu kutwalizo wamu twagala tumuwoninge mariachi sigwe gusose mariachi okuberango yogera ku dini ya busilamu oyogeranga ne Sheikh Muzata achari mulamu ne wetonda Kakati ilofu deyo mrundi guwakumeka. Guwakumiri okudamwe chikole chichamu. Mariachi. Mariachi comedian. Osoro kubanga abasilamu totegeera. Osoro kubanga otuwulira buwulizi. Nemu mutima mulungi. Mariachi va ku dini ya fayobusilamu. Edini ya fayobusilamu na abasilamu. Tuina amateeka agatufuga. Tuina amateeka agatufuga. Era twaga tukutegeeze mariachi buli kye tukola ku ddiini ey'obusiraamu kiriko obujulizi tuyina ensonga lwaki tukikola tetumala gakola eddiini ey'obusiraamu kibiri kye tukola ky'olaba kye tukola enneeyisa yaffe ensinza yaffe ennyama yaffe byonna biriko obujulizi era buliko enjigiriza tovangayo mariachi novaayo Nga wafuddeyo omulundi omulala okwogera ku busiraamu nga tobutegeera. Eddiini y'obusiraamu girekera abagitegeera. Ebyabajenero birekere bajenero. Ebyabajenero birekere bajenero. Kola komedi wo, weyambule, wekola obusolosolo byokola byonna byonna, wemulanga w'oyagala. Neva ku ddiini yaffe, tukwegayiridde mariachi, va ku ddiini y'obusiraamu. Va ku ddiini y'obusiraamu. Bino sobola okubeera ng'olowooza tuvuddeyo okwogera ng'olowooza tukulaba. Tukulaba, tukutegeera bulungi, tukumanyi bulungi. Abasiraamu tukumanyi bulungi. Ate nammwe abasiraamu mubuuke. Abasiraamu mubuuke. Mwene mubeera nga museka nga boogera ku ddiini y'obusiraamu. Boogera ku busiraamu n'abasiraamu. Boogera ku Allah n'omubaka. Numuseka, numuseka. Nga muli mu comedy store. Nabwe shobadde ba Allah. Nabazana ba Allah mwe nabasobola muveyo muvumire ensonga mariachi jiyako chiyakola ku comedy store okubeeranga ayagala okukakanya edini ya feyo busilamu mariachi stay warned mariachi stay warned naye na comedy gwe nali nkola ninjogera mu ebigambo byaso abamuto munda bangako abamunda bakubutambi obubaka buno buva mu kamwa kange era ku mutima gwange ndi muna katemba mwenda mchimanyi era ndi comedian na ye na comedy gwe nali nkola ninjogeramu ebigambo ebyasoba ku ddiini ey'obuyisiraamu na ye ntuusa obubaka buno okwetondera abayisiraamu mwenna ensi yonna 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 mu Uganda mwenzaalwa mu Afrika mu Amerika mu Dubai Abu Dhabi ne mu Bulaaya yonna mpana ensi ndikobaka obwetonda Suwizo butachidamu kubanga nachogera mbutamanya Ila mbutali kugendelewa Sina mpalana kubuyisilamu Sina buze kubuyisilamu, sina tolo kubuyisilamu Wabula, chaja buzine chifuluma kwe chichio Nyinga sichigendele nanti uba Nchogede mbubi uba nchogede nchigendele de Kwa silamu, sila ina kumutawana Kubanga naba mku basaponsa wange basilamu Nolwe tuntuso wako uwe tonda Nafunye obako omu okuva omukutuukako nangamba netondere eggwanga netondere ensi netondere abaisiraamu mwenna era obako bwe bwantuuseeko
kuddeyo nenetonda bannange ate nsaba bannange mweme kumukyawa abasilamu mwena abadde mumpagira musigale nga mukyampagira kubanga nkyabeetaaga nasuubiza busobya era nsaba okunsonyiwa bamasheeyi bayimaamu n'abasilamu mwenna besyogedde mbitiba mubajati ba aji nambeetondera bannange nsaba okunsonyiwa nsuubiza obutakiddamu bampitadde musi mariach otebogaayi omusajja alina kuga etwalika mu bumbo nsabira ddala yobaka mu bamba oli muzadde wange ndi mwana gy'oli nenakula mubutamanya nsaba okuntonda bana abasilamu mwenna mbalamusizza mubeere bulungi nkyabeetaaga mukama abankumi amiina ababuulirira simanyi nakoze ensobi okuweereza ekiseebirabo nakoze ekinsanyusa nga nze okitegeera wama shifah weebale kuntuusizaayo obubaka nze ndi wa muwalabu nyebase muka hangu nabbe ebijanjaalo ne kasooli yamanyi nze ndi wano ku bugurinizi nyeriira mama gurinizi fruitsi ndi ku iye nkimanyi kalina si yange naye era mwensula abasu bange basula wansi nze n'ensula eno waggulu mukali nabanange ndi bulungi enkoko ate mwe bakadama wema mukwati gw'ekisa mumusondere tuli banyivu obusungu bungi nnyo shifah weddeko pulogulaamu z'ogenda okola ziweddeko tosobola tuleetera pulogulaamu ngeeno ey'okutyobola n'okuvuma omuntu Jindako. Yes, sir. Oyogera ku kino ekikazi. Bino ebyabaddewo jjo. Bannange nze sirabanga. Bannange oyo omukazi tayina magezi. Mukazi ki shifah oba kino ekyabadde kituma? Kakati awagasa abasiru babiri. Shifah ne munne. Waddira shifah bw'omutunuulira. Ka nkubuulira mbadde ndaba nnyo programu z'oyo omukazi. Nga zinyumira lwa nsonga. Abadde akola ebintu bye nga by'amagezi. Nga by'abantu abategeera. Naye ate kino kye yakoze ku luno. Kino kye yakoze eky'okuddamu kutyoboola omusajja. Kyasusseeko. Kubanga naye yabadde alina omulimu. Yandibadde agumanya nti guno gwakutyoboola n'agaa olw'ekitiibwa ky'alina tajja kugukola kugenda kutyoboola muntu kukamye. Ekyasinze okunnuma mu byonna. Yeefudde atalina ky'amanyi. Owulira. Naye ate ng'amanyi okuva ku epaka ku zed ku nsonga z'ebbaluwa najjayo ebbaluwa n'agamba ebbaluwa simanyi gyesomere omwami n'amugamba ginsomere bwe yasomye edinga esooka anaye kino simanyi oba naakisobola omusajja amugaye gireke gimpe nja gyesomera agimusiseeko asobole okugyayo ekinyusi asobole okwongeza olutalo mu maaso n'omukazi bannaye simanyi nakumanya obadde bw'asimaasima omulalu yebwe naye n'abakazi namwe mweddeko bw'oba ozadde musajja abaana ate kankubuulire lindako katono shifah bw'abanga sente okwagala sente wano wekumutuusizza mulevu eyo eyo bw'abanga wekumutuusizza awakubye wafu ate agudde bugwi kubanga abakulumba wange nga yazze wange vidiyo yandikomyawo naye ate n'omulimu gwandikomyawo naye ate n'okukola vidiyo zandikomyawo nze neewuunya n'okwewuunya era katonda omusajja oyo katonda amuwe ky'asinga okwagala musajja abadde mukaka mu bambi sisuubirayo era nga n'abatulaba basobola okusalawo sisuubirayo muntu nze simanyi kubanga nze ngonze omuntu sisobola kugumiikiriza omuntu okugumiikiriza kubanga n'abakyala mweddeko bw'oba osadde musajja omwana mulekeraawo okuteekawo otalo n'okutyobola ate omuntu ali ebweru lwaki oba okola otalo ku muntu ali e uganda ate kyekikazi ekikadama ate kati kivumaganya banne baakyo kireetera banne baakyo obuzibu okulowooza nti bonna bonna entegeera eringa y'oyo tulowooze nti buli kadama bwatyo bwalowooza naye tetwagala tulowooze bwe tutyo nti oli ye yabadde musiru busiru nga ye tuli banyivu tuli banakwavu ebyo tebijja kugenda mu maaso bwe bityo kubiraba bwe nti shifah shifah yemazeemu akitiibwa akabadde kakuweebwa.